Amasasi gamutidewo Kitalo, bibino, ex-wife wa Jacob Oulanyah Abatabukidde, nkalu, enjo wa rasa na ye wuno, beti namboze ayogedde, katolu wama na ye wuno, agunaga singako awo gobori ndirira mubujuvo. Inkwa niliza ko esi nyuzi jukuli, mujabale kwa jomake dona kwa lero, okumangate mujuku wa saganya kansuvidenti, jibata mbulide, daladala obulunji, nyomkama katonda ibali nyawa nkumide, gwa mkwano gwange atana toyunga kwa gina maso o subscribing oteke kwa nako akade huberinga ofuna notifications buliwe nteka yo video mpya ate gwe ya subscribing da tusimira dala dala tojango kwa inayo comment jireke mu comment section video jimpele like ate tueyongereyo intandisa na umuyimbi hamanyidwa nga Sasha Brighton helango no munango linako lwalero aa esanyo lyoka lyoka jali ono azade baby number 2 ikatumiyoze zo kubanga ate atose kubuwanguzi obo naye nga congratulations Sasha Brighton songa ate watudakelwe ne wa Angel wa Russ omuchalo no yavudeo ate munange nalyo ka atuka kasanti omami oyo ugola ba omukatambi ate munange ye love of her life kwa gamba yetu gambi nti ye musajja ate owobula muwe ye musajja webiroto bye kwa gamba bya Russ byo yakakasiza nti kati Russ alibikadde ye musajja watubambe na korale bamukutte ku gw'obufere naye ate munange ne Angel ate naye bw'atyo kwe gamba yamulekawo ate n'agenda n'omusajja omulala naye nga Angel yasuza okubanga ate munange anyumirwa obulamu bwe ate mu ngeri ye nga ye wakyagala atukakasiza nti omwami oyo gw'olaba mu katambi ate munange yoyo boyfriend kati gw'alina essaawa eno naye nga ffe katumagaliza kisinga munange kubanga wabeera ngate ali happy ate tewali kigaana so nga ate wetodakeru eno yo ennyumba y'omugenzi Jacob Oulanyah jeyali azimba wali mu district ye omurohe ndo bamaze okubanga tabajiteka teka kubanga omubiri gwe weguva e Kampala ata munage ugena kubanga gutukira mu makage ago hate oluva nyuma ingenda kuzo mwezi munana haguziki bwenenga ebyebiri ate elu yeyo songa ate ye ambassador wa Victoria University Farida na kazibu ona asaza kubanga ata munage na ye adamu okusoma era ngono ali wali ku Victoria University munage katumagalize ate na ye HSinga choka choka songa ate watudakelu ye ne wa honorable Betty Namboze omchalo ne yavudio na gamba nti ye yomuna getage na kubanga ate asondela abana bo mugenzi Jacob Oulanyah school fees era na gamba atitala bansonga rwachi ate munange baba sondela ona gambye nti abana abo bandi badenga bagenda mu masomero ga government ne basomera eyo impaka nga bamaliriza emisomo jabwe era gamba nti rwachi bagala kubanga ate baba sondela fees nga ate amasomero ga government wegali ebwa ate omchalo yo bwe yategeza nenga wetu dakelu ye na tamu nange byo ebichupuli bifuse ebichupuli mu Uganda era ye mwe na munange ababera ne sente mwegendereze kubanga abantu bagenda kubabira mu bichupuli waliwo omwami eyachikuddeko munange kata hagwe mukatebe ke bichupuli kansoka mukutereko atitovao inkoma wo nebya ex wife wa Jacob Oulanyah sako ne honorable kato lubwama obufere mu bulabo butuse mu kibuga Kampala wano bitundu ebyomu ebya ewabba kuli zino sente zola bazino byonna bichupuli kali akakadde kamu emitwalo kyenda babadde batezewa mobile money nga bamuteze sente bye bichupuli ebiri mu Uganda wakati mu bwavu be munno Ebe vya nanga tubita dema bali weto dakelu yeno ye ex-wife wa mugenzi Jacob Oulanyah omchala amanyidwanga Lady Winnie ona sabi government ebi kuleke si ya Jacob Oulanyah abantube bamukubeke liso ate edisemba yo elona gamba nti monsi yo na omuntu wabafude abantube bali na okubanga te bamukubako eliso edisemba yo na ilu achi Jacob Oulanyah tebagala kubanga te bamulaga abantube wabanga dada chitufu mukesi eyo mwali omchala ona amanyidwanga Lady Winnie hagamba nti abusa busa obanga ddala kitufu omulambo gwa Jacob Oulanyah mu kesi mweguli kubanga olunaku oregulo ate munange ababaka bagenze ne basaba speaker Anita Mongo abikuleko munange ku kesi y'omugenzi basobola kubanga ate bamukubaka eriso eriva nyuma Jacob Oulanyah naye omukyalo ono amanyiddwa nga speaker Anita Mongo yagenze n'abagamba mbu ye munange yamulabyeko dda era n'amwambaza n'ekyambalo kya parliament so hebwata ate munange yabagambye era okukakana
nga hababaka bonna tebamulabyeko nenga omukyalo ono havudde ate n'agamba nti kyandibanga ddala kituufu omugenzi munange mu keesi nga taliimu kubanga ensi yonna yonna we babanga abantu be bava munange bakkiriza ab'enganda basobole okubanga tebamukubako eriiso erisembayo lwaki ku Jacob Oulanyah ate munange bakiganye ng'olaba ne pulezidenti waba afudde ate era ebamukubako eriiso erisembayo naye ku Jacob Oulanyah lwaki tebagala kubanga ate babikula keesi we kibanga ddala kituufu munda mwali we kibanga ate kituuse ku ekyo ate awoye abeera nga takitegeera naye nga byebiri eluye sako ne bannayuganda abasinga munange bavudde ne bagamba nti lwaki munange Jacob Oulanyah tebagala kubanga ate bamulagako abantu be wabanga ddala kituufu mu keesi mwali naye nga byebiri eluye yo ate wetuddako eluye eno kitalo nyo kitalo ddala omusirikale wa SFC omwami amanyiddwa nga Dickens n'uwamanya ono akubye mukyala we amasasi asatu mu kifuba ne gamutirawo oluvannyuma naye munnange omusajja ono naye bwato neye kuba ebyasi neyejja mu bulamu bw'enseno naye nga kitalo nyo kitalo ddala wabulanga polisi nga bulijjo ekyagenda maaso n'okubanga ate enoonyereza lwaki omwami oyo yakoze ate munnange ekikolwa ekyo naye nga abantu abasinga bakyewuunyizza nnyo okulaba nga ate munnange omusirikale ono yasse muganzi we ate oluvannyuma naye bwato neyetta neyejja mu bulamu bw'enseno kitalo nyo kitalo ddala katusabe mukama katonda ate omwoyo gwe hagumuze mirembe era amusonyiwe na byonna ebyamusobako naye nga wetuddako eruye eno hewa honorable katolo bwama omwami ono yaganye okubanga ate bamusondera ssente era yagambye nti tayagala muntu yenna amusondere yadde ekikumi kubanga akimanyi tebagenda kuzimulangira bwabanga avuddeyo mu ddwaliro kamukulekereko ate gwe kennyini omwewulireko nga ayogera abankumira atakumira mperako esinyuzo gikwoli mbanjulire hajjati Aisha Kaloddo omusomi ow'edduwa ng'ono akola ku nsonga z'amaka visa ziganye oyagala kugenda bweru akola ku kansolingi agoba amaginne saako n'ebintu ebirala bingi gwe ng'oli bweru oyagala kufuna butuuze naye biganye akwanguizaako mu nsonga ezo gwe amwetaaze mukubireko ku namba y'essimu eyo wammanga njagala kukola kwekolamu awo mulimu bannange oba tusonda tusonde kasente disikyalala bintu byako ebintu by'okusonda ebyo bali abaana bannaokubaveeko ebintu by'okusonda babigambo bingi ebintu by'okusonda sibyagala kunsondera ino the last time bwenasondebwa ssente ez'omutima ez'omutima bazinsondera 2015 ne banvumira emyaka 10 yaleta 12 yaleta 13 yaleta 14 walaona ne bavuma I am tired okitegeera nze sifaanakunga bantu abo abateewulira nti we bali b'amaanyi sente zange entonotono zenina nemikwano gyange mabiruzuwano agula bangeri gyenzikibyalingamu naye nga nobebamba ssente bazinsindikira sizikwata oli akuwa ssente ez'omuzimuddize nesangala life. I was not born to suffer, by the way. I was not born to suffer. Sagara kumpa omuntu akuwe 15 n'akuvumira emyaka 15 those fools. Sagara, I don't want. No. I don't want. Tumumpa. Munna Uganda oli bweru oba oli Uganda nga wandyetaaze okuzimba naye ng'onoonyeza kampani ezikubuze kambanjulire aba Invasion Plus Group nga bano bazimba amayumba okuva ku kalina bangalo bakola pulaani y'ennyumba ne bagizimba nga eri ku mutindo bakola enzigi n'amadinisa ebya buli kika basangibwa nsanje manja abeetaaze bakubire ku namba z'essimu ezo wammanga.